Ali kubukede TV tukula musizaka akawungeza kuna kuno olwalero habari mugwange lya Uganda nebweru wa Uganda program ya Bino Obadde Obimanyi kekasera kayo emazo kubera nga yingirawo omuweleza wo mpaji Farid nchali wo kubera no tukuzulira ebintu ebyenjawulo ebikolebwa mugwange lya Uganda bana Uganda mwambale ngato naite mumanya wajeziva ona kuno olwalero tuchaddeko emachindie ewa mukuru kawenja Kawenjono, ebiseera biri emabega bamuyitanga bannanyini ngato, kayiti yeyita nanyini ngato, agenda tuwulira lwaki yeyita nanyini ngato, ye ngato kiza agenda tukwanga tukolera olunaku no olwaleero, gwe gy'oyambadde oba gy'oyinaawe we wakama kaago y'emu kwawenja gye yakola, oba gwe ye wagijja bweru wa ggwanga oba wagijja wa muntu mulala. Tambula naffe ku program ya Obadde Obimanyi, negenda mu simu yoteekamu ekigambo Bino, leka wakabanga, weereza ku 8338, ayina ebintu eby'enjawulo by'okola, naawe ayagala okuyiga. N'essimu yaffe eyita ku screen osobola okubeera ng'oweerezaako obubaka ne tusobola okuba nga tukuyamba oba ne tujjewo ne tulaga ebyo ebintu by'okola eri bannayuganda abasobola okuba ne baganyirwamu program Bino Obadde Obimanyi ku Obukedde TV katugenda tulabe makulu kawenja. Kawenja jebalisebo. Kalisebo, nawe jebalisebo. Kalisebo, bitambula bitya? Sebebe. Biseera biri bali abayita bannanyini ngato, kati oli nanyini ngato. Era era mune yali omwe yatuma bannanyini ngato, era omwe ye yetuma nanyini ngato. Yasigala. Kino kyosala kikidiba lyakirina. Eno anti ebintu byange obimanyi byakuyiiya okufuba ndabe nga mbeerawo. Kati saawa zino eno tusomesa abantu eno ndowooza mugira basikaati. Yabachana enga sibuli sikati nina mzinda wanti nekole notekola yesebo sikati eno edina colors bili kati go color kijo ya galako bazo nazikola zombi nzeta gane kati sawa zino netaga ko ya black Lwaki ukisala kusazi notatagula utaguluzi wanda banga asala ni makansa anti olude kati wanu wama lukola kati njagala watanakola ogenda tukolera muji Nyenda bakolera mu open na yeno iyo ndala nnyo. Jingendo bakolera mu. Chikachipia. Chikachipia. Sibye byade baina. Uganda mwezili oba chigenda kutandika kutandisa kulabika ku Uganda. Mwezili ne kati ngabo manye munaye tufulumya kitono era gama zilimu na zo ntono. Anti banaziga bulunji. Bazi manye naenza afulumya. Mfulumya kitono. Bakolera ku pesa ya wansi. Aha. Oba katale ke katali. Akatale we kali. Na yo buzibu nti sisobola kufulumya chinji ngabo ndanti nkozesa mukono mukono era mfulumya yo chenkoze echi chensobodde Yawe kisigadde oto kyayagala. Ah nchita ganae kati sawa zino netaga kino. Ne no libadiba kabaka kikadde. Diba lye nyini nyini. Diba lyaki. Edem nefe tumanya amaliba gabagande. Kati kirayika. Ngo musota tegakola. Siba mudiba lya musota. Siba nyunai agenga to. Tumanyi gabagande kati nange kimmanyi lino lirayika lyali lyante. Kirimu neva na fa watu singa kuboni vali fura angali levela bweri ti. Okay, kati ya ucho kula chote wodi golola. Wenonteri zanda we wena kula. Kati ulongenda tandika okola engato. Kati vili mukupima wakuata cha. Nedda sio. Waka waka. Olede kuchiri mungal. Olede ranga bora bangu tempima. Mpimisa maasu. Harabu kede TV ya inzo biepa kakune mulete robuzi. Haya pimisa maasu. Nienda mula gaya atachola pimisa maasu cha inzo kukola. Cholo kwa ataka tinguru pimo uro. Katifekuwa murugatoru nuturu yita lupimo. Lupimo. Urede kati uro mba narujada mumutwe. Haba matafari kiba itaka tiba. Aha, kati inze mba narujada mumutwe. Deni nendu teka kapapura kanu. Mwina je muziko pa obo yiya buyiya noga kanji yekipimo bwechi. Osobola okuyiya. Nemne ngabo manyi Uganda.
tuliwo kopa na kopewa. Oyinza okuyiiya n'osanga nga mbutuufu nawe baagikoze kati ate bw'osanga ye endala naye n'ogamba ye kati naye n'okyusa mbwe bityo tuliwo kukoppa na kopebwa ndirabako teni saizi teni eno saizi teni tentuuka nene nyirabika ya Huntington. Kati olukano ke neetaaga ke ŋŋenda okukolamu byenkola ki bisikati yo nayo nakwetaaga mwako nedda kati essaawa zino gye tugenda okukola ejja wano kale kano kubayita bati kano bakayita kaleeya kanti kati ke ŋŋenda okujalirirako kakole ti olwoŋŋenda tandika okusiiga. Usiga kochi? Unu vamita tough bond. Gam. Gema sanda habana geba nusa. Neva gam. Nga uli ya gata andiso kumso nsua. Baga nusa na ye. Tetuga kwa chisanga. Tetuga manye mweka kodyo kalala. Sikati zo zijalu tewa. Kwanga ala ukede TV ya yagala okumala pro kwa mwino nga naye ayinza okubanga asobola kuwekola ebingatu. Okimanyi era naye guno kigwe gusose naye okuva lwe nasomesa abantu bangi abaali tebamanyi biki byenkola naye nga bambi amanyi okukola engatto. Naye okuva lwe nabagamba nti nzijja mu kino mbalaba bangi nga mutuufu bukedde TV ya kabi. Amasanda ni sikati ubijawo. Amasanda. Gana amasanda gava Nairobi nenga angajawo chivuye waluo mwami wamuita sebo nya. Awe chivuye yao. Ya vireto kuve Nairobi katiate. Gana amasanda gano sikati. Vyo vya kutete nkanya nye vandi vota kwe gamba chari yao. Nange sima nyingi lichiji na chifu na mti nsobolo jiko la mochi. Ingato ye. Kuyiya buyiya nnyo mu kusiiga muno toyinza kuteekako masanda manyi ne gakuleetera obuzibu kati ndaba manyi tolaba nti buli wensiiga ndaba nti kati wano gazzeewo genjagala buli lw'osiiga olaba nti kati ono akwata nti oba ono takwata ate gamba ono ayina ebiseera kati nga ku bw'empewo ng'ennyogoga ate aba takwata Nee kati ogenda kolo otwalako kaliro otwobote kamukasana. Kati chenkola nsiga ne mmala nenzi zaako ko mununi omulala. No muongera mu. Wechite. Wembanda bango budde bugenda kumkwata nsobola okusiga ne teeka mukasana nyangu we. Chikola naye akasana we kabanga jikali ne wota teeka mu. Gino siga busizi. Awo wenyene woli eri empewe ebejja jukire bayakasana. Ireva tenyogoga. Kitegeza omusana sigwe okukasa gamu. Gamu akala nampewo. Naye kisinziira embudde bwe buba obubi. Lukakaze. Gatolukakaze. Kawulidde. Kati nindako ne kano kakalemu ko kafaanane nga kano deni mbugatte. Kwa wenja kano kachike baita kalaba. Ne kano mze nakatuma leya. Ila kwengenda jembi gula mugamba njagala yo leya. Na ya kategera. Ila na ya lulimi. Ila kategera la uma angu. Kwa katibu nabu kaze. Katibu nabu kaze. Katibu mze chino na chituma kubaidinga. Kwa baidinga. Kutimbaidinga. Lega diva. Robo lega. Gamba mwengato za masanda kumkuba tezita ambula. Ani ya viogira. Umanyobu zivugo tulina edda. Na Uganda tuwali tetumanyu. Iranga chinu manyumu na Uganda kuzala wevi kolewa wano. Na agenda na atijanevi omu China. Naachambalamu na kubiri ya batu ukawali. Enza ate wano. Inga teno njikolera ne gambu tufu gama zimeugenda kujambalu mwaka gugwe wali. Ate inga tefude. Negwe kenjini gugendo lanti mbutufu njamba denyo. Netaga yenchi. Endala. Endala.
nenga yoweri nojeza kobozza roli mu play kama ikinyashu ante musigala mu wadde space yonayona sagala mukavunya kiterere bulungi. Anti uru nkareze lamu ya bisikula umanye ichintu buo chisika chiva mugundi yacho mchepa katichiva chigeza kwa kuma uweza yu katate joki na ambiga sivili vimeka bibili katicho chichino kukola akono wakalawe kupapa yivuza nyingi dijetu weta mwenga tuziri yezi inemu. Zinezabwe, mwasi umanyi kati umuntu Bukedde TV ina akagambo Bukedde TV nebubu foto yinza kasanga kumukutu mulala era ka Bukedde TV ekyo ndoza kituita identity yomu kati yengato abantu bagamba mweraga mugano zikolera abane bambitsi kuba kweraga eyo ye identity yangu nti bwe njambala nga bamanya yoyo nanyini ngato kati bwe najikolera abantu ne bajambala nga bangi ndoza enda bampeddemu kati eyo yasigalanga yange kati wano ndimu kukomola shepu ye ngato naye njagala ebenga efaanana bweti saizi 10 jetukola aha yeye nyine jentu nuddeko kati chenkomola checho kimakiri mtu weli kirengera ko wanango sala yeah oye standard kati kwentuse era te chineta gisa kumala kulaba chintu eri ningama ati chinumi omtwe kya nda mapi yesigala mu mtu kati chingendo kola walimba denda gamu kati nyenda jiko atanje tekeko mfune buno busobolo kwenkana nkana siye yo ati njagala mfune mu buno obutuli buno obulamba ko namba ko size zino jituita tujebera sole obati nafuka na sole eche tucha aliko chiwembe ticha ali chiwembe ee omuntu wali nya ok ee tuvoko designing atika nkumole jine wayo ee tujikole cheche mbifana gani sala wano ozisalo zikusiza munti emwe inakutulenda kubanga okakasa otya nti kino kyensaze kya kono kino kyensaze kya dio era bwe makola za kulukuma kubanga waliwo engatestero okuva mawanga agebwera nga chongo nga tuziyita chongo tuziyita chongo kisobola okubeera naye nga kati gamazima tekikyasobola kubaawo ku saidi yange tekikyasobola kyali kintuseko naye tosobola gifulumyanga yonna kyekimu kubanga ogirabirawo wano nga tonatuuka ku mutendera gwakufulumya nomuga ano nakozyemu ensobi deni nokiddamu ebeefudde
Tayate mulimu ebimunga gama zimachizibu cha kufune echo inze wano byenkola. Kati tulabanga eno. Jirabye eyo. Chizibu kudamu kukole fana na bweti. Ye mwenji kukola ina hivu mune Nga ye fana na yuka. Chizibu cha kukole eno. Nenzira mwate ni mfurumie fana na bweti. Kwezi mungabu manye vya magero vijia. Inzo kufuruma mwaka ni mfuruma mwaka. Ni mfuruma mwaka mirundi ingevili mwaka. Ngefana na nejinayo.